Ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebale okubanga tutuusizza ku nnaku lwaleero ng'ennaku z'omwezi 14 Februari mu mwaka gwa 2022 ekitiibwa n'ettendo byonna tubimuddiza mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Era mbalamusizzaako nnyo ab'emikwano, mwebale kubeerako, mwebale kutega, mwebale kuwuliriza ekigambo kya Katonda. Mukama abampere nnyo omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Ate njagala okwetonda webitagenze bulungi, oluusi data tutawaanya, oluusi netiwa internet nekyankalana. Si data asaaki nti abeera atubuze, wabula internet oluusi ekyankalana, netuba nga network ekyankalanye, netusaba kwetonda ab'emikwano. Osanga oba oli awo nti bwe tunaba upgrade nze netufunira ddala ebyuma, tujja kubanga tetukyatawaana. Maybe ebyuma ebyamaanyi ebisobola okubanga netiwaaka waabyo abeera munywevu. Kati y'ensonga lwaki nkwetondera webitagenze bulungi. Ebiseera ebisinga mbalaba nga mugamba bannange netiwaaka, naye bw'olaba nga netiwaaka oluusi ekyankalanye, naawe okyekingangako awantu w'oli. Wayinza okuba nga awantu w'oli nga bambi weewabuzizza network, ng'oluusi si yaffe, nga si yeekyankalanye, naye ng'eyiyo w'oli yeekyankalanye. Kati okyekingangako n'ova mu kifo w'oli n'onoonya ku network. Naye mbalamusizzaako nnyo ab'emikwano, mwebale kubeerayo, mwebale kutega, mwebale kuwuliriza kigambo kya Katonda, ate mwebale kwagala Word of Salvation Ministries International. Mukama abampeere nnyo omukisa, ate mwebale kunjagala. Mwebale kunjagala ebya ddala, kubanga bantu mwe munda z'omukwano. Mukama abanjagalire nnyo. Gye mukomye okunjagala ne Katonda naye abaagale nnyo n'okusinga, kubanga munjagadde, munsabira, munsabidde, tusabiriganye mukama mulungi. In fact, essaala zaffe ffenna ng'awamu ze zituyambye okubanga nkyayimiridde, okubanga nsobola okubanga mpeereza mu maaso gammwe. Tolekangayo kusaba, tolekangayo kwesabira, ate nange tolekangayo kunsabira, kubanga nange mbasabira ffenna tuwangule mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kale leka twebaze Katonda, naye mbadde mbagamba nti tuyite bannaffe, twandize bannaffe tusobole okubeerako ffenna. Twandize bannaffe, mukwano gwo mu notifying, musindikire ka message, musindikire ka wayinza okuba nga teyateekamu ka notification nga gwe kewateekamu. Naye era kiba kirungi nnyo okuteekamu ka notification, kubanga w'okateekamu osobola kakunotifyinga ne kakujjukiza nti enjiri etandise. Kati mukwano gwaffe mukole ki? Mujjukize. Ekirala sharing enjiri. Enjiri gisharing, nze mmanyi mulimu peji ez'enjawulo. Gisharing enjiri, tubeere nga tugibuulidde wamu, mukama anatuweera wamu omukisa mu linnya lya Yesu. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, Taata nkusinza, nkugulumiza era nkuwa ekitiibwa. Mukama nkwebaza nate n'olunaku lwaleero. Weebale Taata, weebale Ssebo, weebale Omwoyo wa Mukama, weebale Omwoyo Omutukuvu. Taata weebale Kabaka wa Bakabaka, ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza Mukama. Era Mukama nga tugenda okugabana ekigambo kyo akawungeezi k'olwaleero, nga tugenda okugabana emmere ey'omwoyo, nsaba Katonda affe Mukama Kitange Taata emmere eno etuzimbe Kabaka wa Bakabaka. Nsaba omwoyo akembulamu bwaffe atuyamba, atulungamye, agulewo amatu gaffe ag'omwoyo, agulewo amaaso gaffe ag'omwoyo, ateeketeeke emitima gyaffe, ateeketeeke omuntu waffe ow'omunda, tusobole okuwulira ekigambo kyo era kituyambe era kituzimbe. Weegulumize Yesu, weegulumize Taata, ekitiibwa n'ettendo bikuddire mu linnya lya Yesu Kristo tusabye, amiina. Gamba nti amen. Gamba nti amen. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa nnyo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kale kankusabe obikkule Bible yo, kankusabe obikkule Bible yo, tugenda kusoma wano mu kuva
mukuva ye Exodus okuva essuule y'okubiri. Okuva essuule y'okubiri tugenda tandikira ku nnyiriri olw'abiri mu essatu tukome ku lw'abiri mu ettaano. Mukama waffe yeebazibwe. Okuva essuula ey'okubiri tutandikira ku lw'abiri mu essatu paka ku lw'abiri mu ettaano. Katubikulire wamu. Okuva essuula ey'okubiri tutandikira ku lw'abiri mu essatu paka ku lw'abiri mu ettaano. Mukama abampeere omukisa. Kale katutandike. Bayibuli egamba nti awo ennaku ziri bwe zaayitawo ennyingi, kabaka w'Emisiri n'afa. Abaana ba Isirayiri ne basinda ku lw'obuddu bwabwe, ne bakaaba n'okukaaba kwabwe ne kulinnya eri Katonda ku lw'obuddu bwabwe. Katonda n'awulira okusinda kwabwe. Katonda n'ajjukira endagaano ye gye yalagana ne Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Katonda n'alaba abaana ba Isirayiri. Katonda n'abalowooza. Katonda omulungi taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Mukama tukwebaza olw'ekigambo kyo, kubanga ekigambo kyo kisigala kiri weewaawo era kisigala nti kiri amiina. Ekigambo kyo kyagezesebwa, ekigambo kyo kikozi, ekigambo kyo kiramu. Kabaka w'abakabaka. Mukama n'olunaku lwaleero ekigambo kyo Katonda afereka kikole. Kubanga taata eri ababadde basinda, eri ababadde bakaaba, ng'ennaku bajotamuli buliro. Mukama kitange taata, nga ebizibu bisuse bibatusizza ne mu state eyokusinda n'okukaaba n'okuba ebiwoobe. Naye nsaba kabaka w'abakabaka, omuwala awuliriza ku ssaawa zino n'omulenzi awuliriza ku ssaawa zino, omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi, omukyala n'omukazi awuliriza ku ssaawa zino, ng'abadde maziga, abadde mu biwoobe, abadde mu kusinda, nsaba kabaka w'abakabaka saavise eno weeneggwerako, ng'abantu ababadde basinda obazizzaamu essuubi era ng'onyize ebiwundu byabwe, ng'oleese essanyu era ng'oleese okuddamu ebibuuzo byonna ebye baadde babeebuuza. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye, amiina. Gamba nti amen. Gamba nti amen. Bayibuli egambye nti awo ennaku ziri bwe zaayitawo ennyingi. Ennaku zaayitawo nnyingi, kabaka w'Emisiri n'afa. Ennaku zaayitawo nnyingi, kabaka w'Emisiri n'afa. Kabaka w'Emisiri bwe yafa, oyo eyali amanyi abantu bano bwe yafa, okusinda ne kutandika. Bayibuli egamba nti abaana ba Isirayiri ne basinda ku lw'obuddu bwabwe, ne batandika okutulugunyizibwa. Ne basinda ku lw'obuddu bwabwe, ne bakaaba n'okukaaba kwabwe ne kulinnya eri Katonda ku lw'obuddu bwabwe. Katonda n'awulira okusinda kwabwe. Katonda n'ajjukira endagaano ye gye yalagana ne Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Katonda n'alaba abaana ba Isirayiri. Katonda n'abalowooza. Olunaku lwaleero ebirala byonna ne bw'otoobikwate oba ne bw'otoobijjukire, naye jjukira nti Katonda awulira, kubanga ye yatonda okutu. Bayibuli egamba nti eyatonda okutu tawulira, awulira. Namba emu. Namba bbiri, Katonda alaba. Eyatonda eriiso talaba, alaba. Namba ssatu, Katonda alowooza. Katonda ye yatonda omutima. In fact, Bayibuli egamba nti Katonda kwagala. Okumanya nti Katonda kwagala, yayagala ensi nga bwe twali twevulunze n'obutali butuukirivu bwaffe n'obubi bwaffe bwonna n'empisa zaffe zonna n'okwevuluga kwaffe kwonna, Katonda n'atuma omwana we n'ajja mu nsi atufiirire. Katonda alowooza. Yalowooza nti sitaani, bwe yalowooza sitaani okuba nti atuwangula nga tetulina ayamba, n'atuma omwana we asobole otuyamba tuleme kuzikirira.
Katonda waffe awulira. Katonda waffe alaba. Ate Katonda alowooza. Mukama waffe yeebazibwe. Kati enjiri oba togiwulire simanyi naye wulire ebintu bisatu. Ebintu bisatu ebyo. Biwulire obitegeere. Bigenda kukolera. Bijja ojja kutambula ng'okimanyi nti ne wankubadde nga nnyina embeera gye ndimu. Ekintu ekisooka Katonda awulira okukaaba. Ekintu ekyokubiri Katonda alaba amaziga gange. Ekintu ekyokusatu Katonda alowooza mu mbeera gye ndimu. Ab'emikwano, Bayibuli egambye nti Katonda n'alaba abaana ba Isirayiri n'abalaba okukaaba kwabwe n'obuddu n'amaziga n'ennaku n'okujeregebwa n'okujogebwa n'abitunuulira n'abiraba Katonda n'alowooza ekyo bakolera. Njagala nkutegeeze nti Katonda agenda kulowooza agenda kulowooza ateekewo obuddukiro olw'okusinziira ku kukaaba kw'okaabye oba olw'okusinziira ku maziga ge bakoze eki g'okaabye oba olw'okusinziira ku bijerego byonna bye bakujereze. Kubanga Bayibuli egambye nti ennaku bwe zaayitawo ennyingi ennaku ezo bwe zaayitawo ennyingi kabaka w'e Misiri n'afa. Mu ntandikwa kabaka w'e Misiri teyali mubi eri abaana ba Isirayiri. Era yagamba Yusufu n'agamba nti abantu bo bayite bajje basenge. N'abagamba beeronde baleke balonde ekitundu kye baagala okukola ki okubeera mu Misiri babeere n'eddembe. Era abaana ba Isirayiri bwe bajja okuserengeta e Misiri Bayibuli egamba gyali emyoyo 72. Bwe baatuuka e Misiri kabaka n'abawa eddembe n'abagamba mulonde ekitundu kye mwagala okusengamu. Naye olw'okuba nti Abayisirayiri baali balunzi baalonda ekitundu kye bayita Goshen kubanga ekitundu ekyo kyalimu omuddo kyali kirungi nnyo eri ensolo zaabwe ne balunda era ne beeyagala ne bafuna essanyu ne babeera bulungi. Naye Bayibuli egamba nti kabaka ennaku bwe zaayitawo nga nnyingi kabaka oyo eyabaaniriza kabaka oyo eyali abataddemu ekitiibwa eyabasembeza kabaka n'afa. Bwe yamala okufa obuddu ne bulyoka butandika. Naawe oyinza okuba nga waliko mu mbeera ennungi nga embeera yo yaliko nnungi naye nga kati nga bwe baakugoba ku mulimu embeera n'otandika okubonaabona. So nga ate walina omulimu nga buli kimu okyetuusaako. So nga wali bulungi oba omwami we yali akyaliwo nga buli kimu okifuna. Naye nga kati byaggwaawo. Njagala nkutegeeze nti newankubadde nga byaggwaawo ebyo bye wali otunuulidde. Kubanga Bayibuli egamba nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu. Akolimiddwa atunuulira omwana w'omuntu. Tuyina kutunuulira Katonda. Bayibuli egamba kubanga olaba Abayisirayiri baali bamanyi nti ebyabwe byaggwa. Baali bamanyi nti ebyabwe byaggwa. Basenga e Goshen, basenga e Misiri. E Misiri ne bagenda mu kibuga mu kitundu ekirungi ekibayita Goshen kirimu omuddo kiri fertile kirungi nnyo. Ne balowooza nti embeera kati eteredde. Songa sitani ali mu batunuulira ali mu kulyolyoma ali mu kusala olukwe ali mu kuteekateeka engeri gy'anaabatulugunyaamu. Okitegeera? Naye njagala nkutegeeze nti sitani ne bwa pulaninga atya obudde bwe butuuka ne buggwaako okujjako nga Katonda tannaba kulowooza naye kati Katonda kasita alowooza obudde bwa sitani butuuka ne buggwaako oba ebirowoozo bya sitani bituuka ne bikoma. Nze enkya n'eggulo sigenda kukoowa kibagamba nti no pulaani za sitaani zibeera expired. Pulaani za Katonda zokka ze zitabeera expired ze zibeerera emirembe n'emirembe. Ekigambo kya Katonda kyekyokka ekibeerera emirembe n'emirembe. Ebigambo bya sitaani, ebigambo by'omulabe, ebigambo by'abalogo bituuka ne bibeera expired.
n'ekigambo kya Katonda kyekyokka ekisobola okubeerera ate kyekyokka ekisobola okunywera kubanga Katonda Bible gamba nti alabirira ekigambo kye Katonda alabirira ekigambo kye kituukiriza yeye kasobola okulabirira ekigambo n'akituukiriza Bible gamba nti abaana ba Isirayiri ne basinda ku lw'obuddu oyinza okubanga nawe kanyini olieyo abaana bangi abali mu biyumba abali mu kusinda ngasinda kugama embeera gyalimu nga ya kusinda embeera ya gyalimu nga ya maziga abantu bangi nga tebalimu na mu biyumba nenga okukola agenda asinda kubanga amanya jjo lwa musaze wiki ewedde lwa musala lulira ndirodi yakolachi ya mutisa tiso mugoba mu kifo agenda asinda naddala mu biseera bino bya abantu bangi abali mu kusinda bantu bangi abeebuuza nti kati guno omwezi bwe gunaggwaako ogujja n'asobola okubeerawo ogujja n'asobola okuyimirira ogujja guno gwo guweddeko kale kati gwo guno kati waliwo abagamba nti ogwo January n'akamusasula naye kati guno nagwo guguno gutuuse makati naye tewaliwo njawulo abalala bali mu myezi na myezi baba banja we bakolera wakolera bamubanja ne jasula bamubanja ne transport yewola mwewole atenga ne capital muli muloni ali mu kusinda embere yo kusinda ne njagala nkutegeze nti Katonda wakulowoozaako tewera likirira nkugamba kimu nti ddamu amaanyi ogumu omwoyo kubanga Katonda waffe atulowoozaako Bible gamenti Katonda naawulira okusinda kwabwe. Katonda naawulira okusinda kwabwe. Bw'obanga osinda mu maaso ga Katonda, teweemulugunyanga. Wabula mutegeeze ennaku yo. Kubanga bano baasinda. Bible gamenti ne bakaaba era n'okukaaba kwabwe ne kutuuka mu maaso ga Katonda. Kati njagala nkutegeeze nti tewaliwo sala. Katonda Teddy Bujjingo. Kyonna ky'oyogerako embeera gy'olimu okuyaayana kw'oyaayaniramu okusinda kw'olimu Katonda abiwulira era abiraba. Katonda awulira era alaba. Bible gamba nti abaana ba Isirayiri ne basinda ku lw'obuddu bwabwe. Ne basinda kimanyi nti abantu bangi abamu bambi ng'akola naye nga n'okusasulwa tasasulwa. Ng'akola alinga akolera obwereere. Alinga akeera ku mulimu. Abantu bakulaba ofuluma. Oyambadde bulungi, oyambadde suuti yo okutta ensawo. Oyambadde kadresiko onyiridde okutta ensawo naye nga toyina mulimu. Oli ku street. Osiiba osinda. Otambuza na kigere transport oluusi omwewola bwewuzi naye nga tewasoma. Impapula omuntu nga ozirina wasoma. Abalala bangi balina empapula ba graduate naye bali ku street ze Dubai kwe basindira. Kubasinda teri mirimu. Visa yagwako. Bakola tebabasasula. Abantu basinda. Bali mu state ya kusinda. Naye Katonda awulira okusinda kwaffe ab'emikwano. Katonda tagenda kukasuka maziga go. Bible gamba nti aina akasumbi mwaga tonyeza. Aina akasumbi mwaga kunganyiza. Era olunaku lumu agenda kukuddamu. Bible gamba mu Acts mu bikola by'abatume esula ya 10. Ebikola by'abatume esula ya 10 ye Acts chapter 10. Acts chapter 10. Mulimu omusajja. Acts chapter 10 bye bikola by'abatume sura ya 10 Bible gamba nti awaliwo omuntu mu Kaisari ya erinnya lye Cornelio omwami ow'ekitongole ekyayitibwanga ekiyitaliano omwegendereza atya Katonda awamu n'ennyumba ye yonna eyagabanga ebintu bye ebintu ebingi mu bantu n'asabanga Katonda ennaku zonna kale olaba ono ye yayina byonna nini fakti n'okugabanga yabigabanga
okitegeera n'asaba nga Katonda ennaku ze zonna oyo n'alaba mukolesebwa mu lwatu nga essaawa ey'omwenda ey'emisana malayika wa Mukama nga muyingirira n'amugamba nti Koloneliyo n'amwekaliriza amaaso n'atya n'agamba nti kiki Mukama wange n'amugamba nti okusaba kwo n'okugaba kwo birinnye n'okujjukiza mu maaso ga Katonda n'amugamba nti okusaba kwo n'okugaba kwo birinnye olw'okujjukiza mu maaso ga Katonda okitegeera okusaba kwe n'okugaba kwe ono ye yayina byagaba naye yayina essaala ab'emikwano omuntu bw'aba ng'ayina naye ng'ateera asaba ate gwe atayina lwaki tosaba oli bw'aba ng'ayina ng'ayina ne byagaba naye ng'akyasaba ate gwe atayina byogaba lwaki tosaba essaala Katonda agiwulira malayika wa Mukama yava mu ggulu n'ajja n'agamba Koloneliyo mukwolesebwa n'amugamba nti okusaba kwo kulinnye ne kutuuka mu maaso ga Katonda kati kyekimu n'okusaba kw'Abayisirayiri kwalinnya ne kutuuka mu maaso ga Katonda okwegayirira n'okusinda kw'Abayisirayiri kwalinnya ne kutuuka mu maaso ga Katonda nyagala nkutegeeze Katonda tasobola kusuula maziga go Katonda tagenda kusuula ssaala zo genda mu maaso onyikire osinde mu maaso ga Katonda lekerawo okusindira abantu b'osindira badda mu kugeya badda mu kulaalaasa kiruma nnyo omuntu gw'obadde osuubira nti mukwano gwo n'oba ng'omuwadde n'ensonga y'omubuuliddeko oluusi mubayita ba prayer partners ng'omubuuliddeko ku nsonga yo ne yeefuula nti nnaakulumirwako naye ate n'ogisanga mu katale n'ogisanga nga buli omu agimanyi n'ogisanga nga buli omu akimanyi nga embeera bw'ekunyiga n'osanga nga buli omu akimanyi embeera gye wamunyumizaako ekintu ekyo kiruma naye njagala nkutegeeze Bayibuli egamba nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu twesige nga Katonda Katonda bw'omubuulira ensonga weegenda okukoma ekintu ekisooka tagenda gira alaasa ekintu ekyokubiri agenda gisalira amagezi kubanga Bayibuli egamba nti n'abalowooza okusinda kwabwe yakulowooza Katonda awulira era amanyi amaziga gaffe amanyi bwekiruma okubeera betrayed amanyi bwekiruma okugobebwa ku mulimu Katonda amanyi bwekiruma obutazaala obugumba abumanyi amanyi bwekiruma okulangirwa obugumba akimanyi amanyi bwekiruma okugobebwa rent Yesu yagamba abayigirizwa be n'abagamba nti omwana w'omuntu talina wasaluba talina wasaluba amanyi era yayogera mu Yokaana ndoza 16 nyidwa 33 n'agamba nti mu nsi mulimu ennaku mu nsi n'agamba nti mti agamba nti mu nsi mulimu ennaku tagamba mwana wa Katonda yeyakyogera n'agamba mu nsi mwe kwegamba omwana wa Katonda yandibadde asinziira ku ki okwogera nti mu nsi mulimu ennaku oba netiwaka yaffe yekyankala nnyo netiwaka ya wano Bayibuli egamba nti ensina okujjulako byonna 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 bya Mukama omwana wa Katonda yandibadde asinziira ku ki okugamba nti mu nsi mulimu ennaku naye yagiraba yatambuliramu emyaka 33 yagiraba n'agisengejja n'amanya nti mu butuufu ennaku y'ensi mweri ate eruma wulira Bayibuli egamba nti egamba wano mu Yokaana sura 16 33 egamba nti ebyo mbibabuulidde mube n'emirembe mu nze mu nsi mulina ennaku
na ye mugume nze mpangu densi agamye mugume nze mpangu densi kitegeeza ono gwe tugoberera yawangula ensi naffe abamugoberera tugenda kuwangula mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Katonda affe mulamu ate mwesigwa yagamba nti ebyo mbibabulidde mube n'emirembe kati enjagala nkuwulire njagala nkubulire nti enjiri eno gy'owulira lekereete emirembe muggwe kubanga oyinza okuba ng'obadde weddeko emirembe Yesu yabuuza nti bwe muneeraliikirira mugenda kukyusa ki bakubanja atota otekeko n'okweraliikirira bakubanja fizi atotekeko n'okweraliikirira omusawo akugambye akwadde ripooti ekwatagana ku musaayi gwo oba ekwatagana ku uterasiyo oba ekwatagana ku internal organs zo atotekeko n'okweraliikirira Queen Felicia ngambye Yokane sura 16 olunyirirwa 3 Musa 33 sigambye 23 ngambye Edi ya akirabi Yokana esura 16 olunyirirwa 3 Musa agamba nti ebyo mbibabulidde kati ekigambo kino era yensonga lwaki lunaku tulina okugabana ng'ekigambo kya Katonda tulina okukisoma tolekanga yokusoma kigambo kya Katonda ne bw'obanga oli mu kisenge wekka ng'oli wekka kwata Bayibuli yo osome ekigambo kya Katonda kigenda kuleeta emirembe muggwe kigenda kuleeta obulamu muggwe kigenda kujjawo kubanga bwe kiyingira muggwe kimalawo kikwata kikwencharinga obuyinike bwonna obubadde munda muggwe kikwata ne kimalawo ne kinywawo okweraliikirira kwonna okubadde munda muggwe kati Yesu kyeyava agamba nti ebyo mbibabulidde mubeere n'emirembe munze yali alina byababuulira bingi nnyo era n'awunzika n'agamba nti mu nsi mulimu ennaku naye mugume kubanga nze mpangu ddinsi abemikwano tuli bawanguzi n'okukirawo tugenda kuwangula kyonna kye kiri kyonna kye kifaanana kyonna bwe kyebakyogerera kyonna kyebana kyebakwogerera kyonna ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu ogenda kuwangula Bayibuli egambye nti munsi kubanga n'ebya Yesu tebyali byangu n'ebya Mukama waffe Yesu tebyali byangu emirundi mingi yayingiranga mu yeekaalu n'ababuulira ekigambo ne bakwata amayinja bamukube emirundi mingi baamugobaganyanga n'amayinja naye ng'ensi n'okujwako byonna bya taata we byonna bibye in fact naye baamugobesanga amayinja kitegeeza tiyayanirizibwa naye yawangula tiyayanirizibwa naye yawangula n'okuzaalibwa kwe kwennyini osooka okulabe maama we ne taata we baanoonya ekisulo we basobola okusula ekisulo kyabula mu matumbi budde nga bali mu kisibo ekyente omwana n'amuluma n'azaalibwa mu kisibo ky'ente we yazaalibwa tewaali walungi naye yawangula enkula ya Mukama waffe Yesu ye yakulira tewali w'abagagga teyakulira mu lubiri naye yawangula taata we athre father gwe bayita Joseph newankubadde nga Joseph yali mubazzi Joseph yali mubazzi emirimu gy'obubazzi bagijerega ababazzi babajerega nnyo abakapenta babajerega nnyo naye nga tebintu bye bakola birungi nnyo naye babajerega naye nankubadde nga Yusufu yali ajeregebwa naye Yesu yawangula kati embeera yonna yonna nkugambe gy'olimu Yesu ogirimu naye ogenda kuwangula oyinza okubanga oli mu mbeera ya dduka oli mu mbeera ya kwekweka oli mu mbeera yakyo oba yakisimanyi oba olina ripooti kyoba bakwogerako ki kasita obeera ng'oli mu Kristo Yesu ono yawangula ono ng'ali munda muggwe ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu kyekiri kyenkugambye nti ne Yesu teyakulira walungi teyakulira mu bugagga teyakulira mu lubiri teyayambalanga birungi baamujereganga baamugambanga simanya engato za engato
engatto zirugabire ze yayambalanga bamjerega ngo akakanzu ke yayambalanga na ye yawangula. Hechukulu chiri nti kuwangula chona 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 chibabadde bakuogerako na ye chukulu nti ogenda kuwangula muli nnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Kati ekigamba nti gye wazaalibwa walungi era kirungi nnyo okuba nti wazaalibwa mu nzaalibwa ekyo. Yinza okuba n'okubanga wazaalibwa nga oluusi oba maama we ali single mother yakuza wekka oba gye wazaalibwa oba single father nga taata yakuza yekka, tekitegeeza nti togenda kuwangula, tekitegeeza nti togenda kufumbirwa, tekitegeeza nti togenda kuzaala. Ogenda kuzaala, ogenda kulaba obulungi bwa Mukama mu nsi eno ey'abalamu. Ekintu ekikulu kiri kimu, kasita onyweza Kristo n'okabiriranga Kristo, amaziga go okusindako n'okuteeka maaso ga Katonda. Ekintu ekikulu nabagambye nti namba emu, Katonda awulira kubanga yatonda okutuwa awulira. Namba bbiri, Katonda alaba. Eyatonda Erisa alaba. Namba satu, alowooza. Alowooza wano nga obulidde mukwano gwo nagendo ye watambulira okugenda okukugeya, ye Katonda alowooza solution engeri kijana kujjamu muki, nalowooza alowooza endagaano, alowooza endagaano. Bible egambye nti Katonda nalowooza endagaano gye yalagana ne jajjaffe Ibulayimu, nalowooza endagaano gye yalagana ne Isaaka, nalowooza endagaano gye yalagana ne Yakobo, najjukira abaana ba Isirayiri. Katonda alowooza. Omwana ono yaweebwayo olw'endagaano y'omusaayi ogwayika, ngamba Mukama waffe Yesu, olw'endagaano ya Mukama waffe Yesu omusaayi ogwo ogwayika ogw'endagaano. Katonda agenda kulowooza olw'endagaano eyo. Tagenda kulowooza kubanga obadde owaayo nnyo mu kanisa. Tagenda kulowooza kubanga obadde osinza nnyo. Tagenda kulowooza kubanga ncho oba simanyi oba osaba nnyo. Tagenda si kyagenda okulowooza, agenda kulowooza endagaano eyayika omusaayi ogwayika ku musalabe Gologosa. Agenda kulowooza era agenda kukola bulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tugende mu maaso n'okukabirira Katonda. Tugende mu maaso n'omukabirira. Tetugwamu maanyi era tetugwamu maanyi newankubadde okugwamu omwoyo. Katonda alowooza. Yalowooza Abayisirayiri nga bali mu kusinda, agenda kulowooza mu kusinda kwo mwoli. Mukaziga ko mwoli, mukasala ako kofuna, mukafa ako ke bakutiisatiisa nti tosule otobere woto mu bufumbo obwo bwe bakutiisizaamu nti tojja kufumba. Katonda agenda kulowooza, agenda kulowooza kata agenda kukola bulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Kubanga ndabayo omuwala ali mu kiyumba right now agamba nti nange Katonda ayinza okundowoozaako, nange Katonda nze. Waliwo abalala nga wagende Dubai nga maama wo bataata wo babazadde bo bamala na kutunda kibanja, batunda oluggya, batunda ekibanja osobole okugenda Dubai okole, naye ng'ate otuuseeyo ate n'okubonaabona kungi. Njagala nkutegeeze nti Katonda agenda akulowoozaako. Katonda akulowooza akera agenda kukola bulungi mu linnya lya Yesu. Teweeraliikirira, ddamu amaanyi, oguma omwoyo, osabe ekisa kya Katonda kikwambale, osabe amaanyi ga Katonda gakwambale. Kubanga amaanyi ga Katonda bwe gabanga gakwambadde, bwe tewaliwo mbeera esobola kulema, tewali mbeera esobola kugaana. Amaanyi ga Katonda nga gabadde gakwambadde, ng'oba nga ggwe kennyini oyambadde amaanyi ga Katonda, tewali mbeera esobola kaluba. Ogenda kumalako. Ugenda kumalako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale Katonda omulungi taata omwesu gwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Mukama tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Taata tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi, tukwebaza olw'amaanyi go, tukwebaza olw'obukulu bwo Mukama. Oli kabaka wa bakabaka Mukama, teri akufaanana newankubadde akwenkana taliiyo. Oli Katonda omulungi, oli Katonda atulowoozaako, oli Katonda alina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe, oli Katonda alina pulaani ennungi eri abaana baffe, oli Katonda alowooza ku baana baffe Mukama,
oli Katonda alowooza ku bulamu bwaffe, oli Katonda alowooza ku bazadde baffe, oli Katonda alowooza ku baana ab'obuwala, oli Katonda alowooza ku baana ab'obulenzi, Katonda ffe Taata, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, nsaba Katonda ffe Taata omulungi era omwesigwa Mukama, eri abaana ababadde basinda, bali mu biyumba basinda, abakazi ababadde basinda Mukama, bali mu nnaku basinda, abalenzi abaana abalenzi nga bali mu kusinda, babonyaabonyezebwa, batulugunyizibwa, bakozesebwa emirimu mingi naye n'okusasulwa tebasasulwa. Eri abasajja ababadde basinda, alowooza engeri gy'anaasasulamu amabanja Kabaka wa Bakabaka, nsaba Katonda ffe Taata omulungi, ssebo omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, ogolola omukono gwo Katonda ffe Mukama, Taata waffe, otaasa abakazi abo, otaasa abasajja abo, otaasa abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, nsaba Katonda ffe Mukama, okulowooza kwe kututuukeko Mukama, okulowooza kwe kutuuke ku mwana oyo ow'obulenzi, okulowooza kwe kutuuke ku mwana oyo ow'obuwala, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, okyuse embeera, okyuse Mukama Kitange Taata embeera, omuggye mu maziga mw'abadde akabira, omuggye mu nnaku mw'abadde ali, omuggye mu kusinda kw'abadde alimu Mukama, nga bw'asumula abaana ba Isirayiri Mukama, ne bano basumule naffe tusumule Katonda ffe Mukama, Katonda ffe kye wali okoze okiddamu Mukama Kitange Taata, kye wali okoze okiddamu n'olunaku lwaleero Mukama Kitange Taata, baako Mukama Kitange Taata bojja mu kusinda, baako bojja mu kusinda Katonda ffe, baako bojja mu nnaku Mukama mmaziga, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, baako bojja mu nnaku Katonda ffe, baako bojja mu nnaku ey'obutakola, baako bojja mu nnaku ey'endwadde, baako bojja mu maziga Kabaka wa Bakabaka, ssebo, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, abaana bonga Mukama bakabira, Taata nga tukabira Mukama, tusaba ogolokoke Katonda ffe Mukama, golola omukono gwo Katonda ffe Mukama, otaasa abaana bo, otutaase Katonda waffe, otaasa abaana bo buwala, otaasa abaana bo bulenzi, okole ebyekisa Mukama, obeeka enzigi z'oggulawo Mukama, obeeka enzigi z'oggulawo Mukama, enzigi ez'emirimu, enzigi Mukama ez'obufumbo, enzigi Katonda waffe ez'obulamu, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, enzigi Mukama ziri divine, divine connection Katonda waffe Mukama, baako bo connectinga Mukama, baako bo connectinga Katonda waffe Taata, omwana ono abadde aludde ennyo anoonya emirimu Mukama, mu connecting Katonda waffe, wabadde wasaba green card Mukama, Mukama kikole Katonda waffe Mukama, ayagala work permit Mukama, kimukolere mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu Mukama, baake enzigi z'oggulawo Katonda waffe Mukama, Mukama temekuba atali kuba Katonda waffe Taata, gwe bamma visa Mukama, gwe bamma passport Katonda waffe Mukama, kikoleko Katonda waffe Mukama, muwe obujulizi Mukama Kitange Taata obujulizi de Mukama, yafuna passport Mukama, muwene visa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, omuwene working permit mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, Katonda ffe temekuba atali kuwo, gaziye ensalo z'abaana bo, gaziye ensalo za ffe Taata, temekuba atali kuwo Mukama, sasula amabanja mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, sasula amabanja Taata waffe, leta Mukama Kitange appraisal mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, leta increment Katonda waffe Mukama, leta financial increment Mukama, Mukama Kitange Taata ssebo, gaziye ensalo Mukama, teme kubo, wulira okukaaba okwo, wulira okusinda okwo, wulira omukazi oyo gwe balangira obugumba, wulira omusajja oyo gwe balangira obugumba, wulira omuwala oyo Mukama gwe balangira Taata obutagasa, omulenzi oyo gubalangira obutagasa Mukama Kitange, muviireyo, mugulirewo Katonda waffe Mukama, mujje mu buddu Katonda waffe, mujje mu kutulugunyizibwa Mukama, mujje mu kusinda Taata, mujje mu kukaba Katonda waffe Mukama, mutemere kuba atali kubo Mukama Kitange Kabaka wa Bakabaka, nsaba ogolokoke Katonda waffe Mukama, okwatenga bona akagabo ssebo, olwane n'abo abalwana n'omwana wo, olwane n'abo abalwana naffe, olwane n'abo abaloga Mukama, olwane n'abo abaseera Katonda waffe, abatwagala otuzza emabega, abaagala okuzza emabega, abaloga Katonda waffe Mukama, lwana nabyo Mukama, lwana n'amalogo Mukama, lwana n'ebisirani Mukama, obitemeeteme Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, era nga naffe twambadde amaanyi agatuweebwa mu Luka essula 10:19, watuwa amaanyi n'obuyinza okulinnyanga ku misota, ku njaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'ekizikiza.
tugama tebitukole nga bina katono kati tulumbagana buli nkwe tulumbagana manyigo naga omubi tulumbagana emyojo nejive magombe tulumbagana emyojo nejirete bisiran tulumbagana galotulota agabi tulumbagana goya gonagabi agagalumbe ekiro agatambula ekiro agaleta endwadde agaleta obuyinike agagakuba obwama tugalagira gaffe tugatema tema mulinyeresi Kristo mwana katono omulamu ebi kuziza amalogaga kuziza ebi kuze mabega ebi kugobesa kumulimu ebi kusiranya ebi takapito ebi tubiragira bife muli nyere Yesu Kristo mwana katono omulamu na buli nteka teka yonna eya sitani eve magombe emyoyo gyonna emibi egye basamirira bye basamirira ku nsozi bye basamirira ku nnyanja ebi ebireeta okudde emabega ebireeta ebita emirimu gyo, ebita amaka, ebirumbagana obufumbo, ebirumbagana relationship, tubiragira bife, tubitema atema, mulinnye Yesu Kristo mwana Katonda omulamu, emyoyo gyonna emibi dana ejokudde mabega ejokulotolotagalotaga obulotolotongoloto ozeyo mu busomero somero gyewasomeranga obulotoloto obutulagira bufe mulinnye Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Katonda omwesigwa mulinnye Yesu Kristo mwana Katonda omulamu twongere okwola amanyigo agalokola era agawonya agataasa tugakowola amanyi ag'Omwoyo Mutukuvu gayambe abakazi ekitiibwa mulinnye Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tusabye amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusekimu k'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitaggwaawo Amiina. Kale, sinza kuva wagulunga siku watuza bulokozi. Kono gogu nogwa kono guteke mchifuba, umlalo guteke wagulu, ogamenti ayi Yesu wange. Nkwebaza, olunakuruwa alero. Kwebaziza, lwe kigambo kye mpulidde. Sisi gade chechimu. Nazano omusaigo era ntukuza kabaka. Nkuwa mutima gwange nga sikakiddwa mpo butuukirivu era njatula nti ndokose amannya gange nsabo gawandiike mu kitabo ky'obulamu kitabo ky'eggulu ku lunaku luli ng'oyita abalondebo ng'amannya gange mwegali mu kitabo ky'obulamu mu kitabo ky'eggulu weebale Yesu weebale Mukama amen Katonda omulungi Taata omwesigwa mulinnye Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Taata nkwebaza nkusinza nkugulumiza era nkwekitiibwa nkwebaza olw'abaana bo abalokose leero n'affe abalokokedda nsaba otunyweze mu bulokozi otuyambe tuleme kusagaasagana newankubadde okugwa tusigale mu kigambo kyo era tusigale mu makubo gaago obutuukirivu